gitambulirako, wuliriza wano bulungi, osaana kwambala otya, si wa booda yekka nti gwe bavunaana. Ate bye tusomesa tebitegeeza nti poliisi erina kukaka bukasi, luyamba bulamu bwogwe kennyini. Kati ekisookerwako, owa booda booda omutuufu asaana okubeera ne erementi. Ekyo kimu. Asaana okubeera ne erementi owa booda omutuufu. Era owa booda omutuufu asaana okubeera ne jaketi. Era jaketi poliisi bwekukwata oba bw'oba togyambadde yegenda okukosebwa obubulamu bwo, kubanga empewo ejja kuyingira mu mawuggwe. Era amateeka ga ppiki galagira oba kwa musana nga gwaka gutya oba gutya, oteekwa okuba ng'oyambadde jaketi. Kitegeera bulungi munnange gwe avuga booda, olina okubeera mu jaketi omusana ne guba gwaka. Ekyo kiyamba kugwe bulamu bwo, tekiyamba omusirikale yenna oba muntu mulala. Gwoyinza ogamba nti ndaba kwa bbugumu, jaketi kangireke wali. Sebo empewo egenda kuyingira mpola nga tojiwulira. Bebe b'owulira nti baalwala empewo. N'atuuka ekiseera nga takyasobola, nga abasawo tebamukkiriza na kutuula ku piki. Butafaayo nga ye alowooza mbu omusana gwaka nnyo. Empewo eyina engeri gy'ekuyingira mu mubiri gwo. Ate ensonga endala eddako, owa booda ayina okuba ng'ayina giraavuzi. Era giraavuzi nazo ziyamba bulamu bwo, teziyamba poliisi. Ziyamba n'erementi yennyini teyamba poliisi. Eyamba gwe ku lw'okuba nga bw'ogwa ng'ofunye akisidenti, ekyo kye kikuyamba okulaba nti omutwe gwo tegukosebwa. Y'ensonga lwaki osaana okwambala erementi nga teri yakukase. Si poliisi nti kaakati poliisi erimukwata kubanga tetulina erementi. Nedda, wadde tekwata oba ekwata oba tekwata, osaana okubeera ne erementi bw'oba oyagala obulamu obulungi. Then ekirala, owa booda giraavuzi tuzo tuzoogeddeko, nazo balina okubeera nazo okwekuuma empewo eno eyita wano eno eyinza okuyita wano mu mikono ng'eyingira mu nkwawa zeeno. Eyita mu njala awo. Osobola okugigayidingana gundi ezo giraavuzi. Jaketi osaana okwambala gy'owulira nti ezitowa bulungi ng'empewo temala gayingira. Then ekintu ekirala owa booda ky'asaana okubeera nakyo, asaana okubeera n'engatto. Si kuvugira mu niigiina nga bendaba eno e Kayunga nga bali mu niigiina bavuga. Niigiina si nnungi ya kuvugira mu booda ku lw'okubanga eseerera. Oyinza okwagala okusiba bbuleeki n'eyitako buyisi n'okomenkereza ng'ate ofunye bizibu. N'olwekyo weetegeke omuntu avuga booda booda omutuufu oba pikipiki yonna. Saagala ba booda bokka nti bye baba bakitwala. Kino ky'abantu bonna abatambulira ku piki abazivuga. Osaana okubeera n'engatto nga mpanvu oba tuziyita eza jjango. Banakitegeera bwe njogera bwe ntyo? Jango boot jango butu oba boots magets boots ezo bw'oba tosobola kugula eri ngatto kuba oluusi ebeera ya bbeeyimu, gula boots ovuge piki yo ng'oli mu boots. Ebyo byonna biyamba bulamu bwo, tebiyamba poliisi. Saana okubeera ng'oyambadde